tubaniriza mu kitamire kya bizonte kya wiiki eno abafuna abalamu nammwe abakyatambula naye nga mwafa n'emyaka egy'olubereberye eyo abalanzi baakwatanga emizindaalo nezimukalakaasa ne balangirira ng'engoma zivuga bwe ziti nti abantu mwenna mutegeezebwa ng'ennaku nnya ogw'ekkumi temusubwanga kulabonita omusekera nnyuma dokita tyamale naffe kennyini n'abalala nkumu abasasa okufa ku mitwalo esatu n'etaano bukinga leero ofune emikisa weewaawo tukulisa kusaasira bamakabina ekivulu mu maloboozi agatali mu kusaasira nga betugamba nti kusaasira kuliko ekivulu kusaasira kuliko ekivulu bulijjo tulinze kikusale bulungi fenaba people power tukusekerere kusaasira kuliko ekivulu kusaasira kuliko ekivulu tuyozaayoz'omwami Seruga olw'okufuna ekkazi erijjudde empisa eryafukamidde jjajjaffe obulungi nga lyewombeesa obwenkanidde awo naye tuweesa ekitiibwa nga ffe abaganda BBS Terefayina n'obuganda ne bidda ku ntikko wamu n'amasengere ge twasonda mu ttaffaali nengule kale munnange kyenkubuulirira bw'oba otunula gwe Seruga kyenkusaba weegendereze neebuuzaako nzekka nga nkyali muto taata okugenda n'apakasa yekka obwomu ye maama n'alimanga waka ng'okwejjulula okuva awaka abakansuwayo agende emugga bwe nabula gwe neesibako kinziramu nembireka n'ensirika nga yenfaaki nagenda kyeddamu nzekka nga nsajjakula tinna omukazi abeerawuwo bw'aba ali waka naye keyeesimatula atabaala ekyalo kale mukomaawo mukomaawo katimbu ki ow'okufukamira katimbu ki kiki ekyo kye mugamba muli baana bato abasaana okuwa ekibonerezo olw'okwogera ebyensimatu era mbateeka mu mikono gya Ssaabazonto nsingako obusiru n'obugwagwa bwe nti Bizonto Ssaabazonto mbabuuza mu ddoboozi ery'omwanguka erijjudde obuwombeefu ti mwenga bizonto bya Uganda ebigwagwa byagwagwa wala kyokka nga muli biwombeefu ebijjudde obwetowaze Ssaabazonto mumusaba ki bebekulu bawazuwena taata wa bieta akomererwe bwe mubanga musabye ngerako okusaba kwammwe bebekulu akomererwe kaakomererwe akomererwe bebekulu olowooza buli ayawukana nawe mundowooza naddala mu byebyobufuzi nti tategeera nti buli muntu yenna yenna atakwatagana nakyoyagala aba talina magezi yadde akatonuke kati akategeera akomererwe vuula lwaki ovuula buli muntu atalina ndowooza yo mu byabufuzi buli muntu atakkiriziganya naawe gulowooza nti ye si muntu byayogala temuli magezi ate bitegerekeka akomererwe nze wano ndi wa people power nga bondaba wano Ssaabazonto waabwe n'oba Ssaabazonto bwange bano bonna bonna ba silent majority ega tamu ne tukola akomererwe tebegaana naye abasinga ba silent majority tebalina bezi kyakukola naye nze ng'omu nze nga Ssaabazonto nze ndikonenga mulaba tukolagana akomererwe oduula okufa seba olingaga atabeerangako mu ghetto bebekulu olowooza egyoli gye watandikira oba gyogenda okubeera emirembe n'emirembe bebekulu nga tukumanyi nnyo akomererwe bebekulu n'oleeta akasajja katu kamayinja n'ogera n'ojjayo obusuuti bwe kayambala nga kasajja katu nga kali muli bukambadde kalinga ng'omugogge kali muli kasajja katu kanyaluse n'obuleeta n'obulaga ensi bebekulu wagenderedde ki akomererwe olimu ebimu byentuna neŋŋamba nti nedda kati kankubuuze nga fala kambuuze nga fala gwe bebekulu Seru mukama waffe watuukayo wamala tokyalinayo kintu kyonna kyonna kyogamba nino kiyinza okujjayo oba okakkanekobereko ngaffe akomererwe wagwa bugwi n'ova muggulu n'okabusibwa otyo sebu watandika oli bwotyo bebe nga tukujjukira nnyo nnyonyo wano ng'okyalwana gwoza tolinayoko nyimba ze wayimbango yamba dde agagato ganene n'agapale ganene n'agasati agatategerekeka akomererwe bebe wemukidde ku bantu bo wemukidde mu bantu taata ffe banno ddala nga gwesali wano n'owemukira banno bwoti ntaliko mbavaamu olimbamu bebe akomererwe bebe nakino kankibuuzi wagwako ku Bobi Wine mu kafuba kaali kakigumaaza ssebo tekalina makulu gonna gonna batukulabye otegeeza birala
akomererwe ebekuru we mukide baganda banno we mukide dredla bwotyo obuse nenzige bebe gori janzo obuse nenzige mukama katonda nachi we isabwotyo akomererwe banange nedda nedda bebekuru oyambala diku ntalabuzi kino kachi kubuzanga nga fe daranda oyambala diku ntalabuzi tukumanye bulungi gwe Moses tukumanye oli musajja Musa ntalabuzo jambala kodi akomererwe ero natunulide musajja tudije maiko gamola maso agonogona gachirogo cherere dije maiko tunulide bubi Master Gordon's a Gachiro, go still back and great amount of war. Ah, come in, wait. Kusasira, no doctor judge, no mozin summers in a water, no mozin subsistence, no mozin salumba, no go much in Jamazamas in a water, holding a government nose in some tomu no. Ah, come in, wait. Run it to Gatiamunga quiet, Muachi Akaim. To gain a Kumua Kaim Bakakam, when end our mind, Yatukun and your water get into Mukuru, the Gwen Yari, Mwandi, in Bikere, and Jagaranya, in Yari, and Okuim, Babizem, Muchibachi, Yuchin to Chibino. Katuka Tomana Kaim, but Nevis Zonto, Katuka Tomoka to Gamba. Sanyo kiranye chigambo chino, mainja ya ya tude chigambo. Era fena fena tuwa sanyu se, ngakubye wogu gambo gunene. Bebe kuru ocha seka, kula bula kusasira, nani kupako buganzi. Ouve wa tia. Vamos sacará nyuma. Oversize mudu nene Kampala annual laughter's party Lujinika Twambala nitu singa bunene Dr. Tiamale Mudu nene Versus Virgin Girls from Miami Mubiobu Fuzi Senga Justin Nantume Rebecca Jingo Jennifer Full Figure Laira Kalanzi Kachapizo Nganya October kusikita la Bonita Jangumu over Bigaye bisingo kusasa Mukampala Featuring Aziza Zione Nekabako Bikuwe over comedy Mumusekira nyuma oversize challenge Mudu nene Okuinga shinse mtuwale tano VIP Ata wasikate mtuwale sato Bookinga ticket yo kusikita la Bonita lelo Ngabi wagidua Comment Store Uganda Chicken Express Kushell Capital Kayanja Tires City Master Traffic Up SS Hotel Nemakerere Lubo Property Consultants Umkat School of Journalism No World of Technologies, Friends of God's Garments, BBSL Finance, Fake, Ne? Radio Singer.